abaturaba mbaniriza nnyo programu enkulu zeru na kulwa sande banange muli mutyamu ebale emirimu nze salongo lusibanga bulijjo sawa zizino ziri munana tubebaza programu enkulu ze mwetumanyire ebyafaayo ennono obulombolombo n'ebintu ebirala bingi nnyo naddala ebikwata wano mu bwakabaka bwa Buganda oboolyawo n'okwetoloola Uganda yonna kale nno ffe tukugamba mu nkuluzo banga eya ssente woyagala wootema bweyagala ku kibumba ng'olya bweyagala ku nkoggo ng'olya kakati olwaleero tukuleetedde ensonga enkulu ennyo tulina omulamwa gwaffe ogugamba nti ebiseera wano mu bwakabaka bwa Buganda tugenda kuba tukuwa ebiseera biki ebyakolebwamu ekiseera kino tukiyita tutya n'ebintu ebirala bingi nnyo kakati nga sinaba kugenda nnyo maaso kansoke nkuwe munywanyi wange Musisi Bosa Munnabusiro ono gwe twakazaako eryambwa tenywera kaseke mu bbanguro lya programu akula ennume akubuuzeeko weewaawo neyanzege Ssaalongo onsanyusizza nnyo onsanyudde bw'ontereza ekiguniya eky'enkuguluuta kale nange ne ŋŋamba nti ddala bino byasenkufuga enkufuga ng'enkandaggo era sebayiga mmese engeri ekiri nti beerabira entoyizi sijja kulwa kubanga buli omu kyalina kyeyagala nakyo ate nabbusu teyeyagala n'akatonsa abalungi amafukuzi bwe gatuuka mu mutembeezi gatandikirawo okuligita nange omunyumya atalojja birooto bwe ngwa ku ndasanyi nyinza okwemala ekifo ate ne mbabuganya oluwayo kankindikire bino kubanga kawanko akindikira empuwa ku mutaliko tunojola ebigambo okufaananako mutembyanju bwanojola obugolima mu lubango simulala kutabadde kubanga omunafu atabala omulima nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeyakimu kiwowolo munyogwavu atalina mazita lya saba omwana owabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Lukaluwomya okwetoloola ssengendo nnabulamu njagalayo naje muli mukalire budeewe obwetogero muluya oba akatundu biri mukafaananyi eka alinda nakatansense kubanga manja yaalwawo nze nkwataganye ne Ssaalongo tuluve ku ntono ng'omuyala atuuse we bajjula kale bw'abanga omuyala atuuse we bajjula eno edeta tv bwetutyo tutuuse akaana kanuupu bwe katyo ebigambo kamansulabimansule akaana kanuupu akeyagala kale tubaniriza ffe bwetutyo bwe tuweereza puroguramu yabe ya buwangwa naye tugikuba mu ngeri ya njawulo oli otya gwa tulaba kaategeeza munno nti bwe batyo abasajja bazze kubanga bakati abasajja bazze n'abayasuze manyo enjoka zimwetokota amala kubalaba atula butuzi bakati abasajja bazze atuke wamagwe tuongere okulamya emboozi nze Ssaalongo Lusiba Delta TV buli kiseera programu enkulu ze tukuleetera ebintu bingi naye nga tetunaba kukusosootolera asoke nkujjukiza programu akula ennume buli lunaku olwokubiri n'olwokusatu essaawa 12 okutuuka essaawa 2 ez'ekiro mpaka za lulimi luganda twagala okwebaza abantu mwenna abagoberera puroguramu eno twagala okwebaza bannaffe abatuwa ebirabo naye kanokoleyo omu yekka munnaffe wa kirabo property and construction services limited asangibwawo matugga mu maaso g'ekitongole ky'ebyamazzi waliwo kalina mpanvu ku mwaliro ogwokubiri we wali kirabo property and construction services balina poloti okuviira ddala ku miliyoni emu n'ekitundu okutuukira ddala ku ssente z'oyinza okulowoozaako kakati weekwate kirabo property and construction services kubanga naffe wano mu puroguramu akula ennume yatuwa ekyapa buli mwaka omuwanguzi kyatwala kakati nga bwe tugamba nti akuwagwowa katukowola abantu baawe essanga kavule matugga kawempe kagoma ate kawanda genda buwambo busukuma eyo yonna mufune ensimbi mugende mugule ku kirabo property and construction services ekikulu enya ayinawo estate empya eri mu kiyana awo mu kiyana okwata oluguudo olugenda e Luweero naye bw'otuuka ku mayiro 21 n'okwata ekkubo erigenda endejjo ku university ovugako katono nyaawo n'otuuka mu kiyana ayina poloti okuva ku miliyoni emu n'emitwalo 2 okutuukira ddala ku bukadde bw'oyinza okulowoozaako kale nno mwekwate ebintu byonna bijja kubanga bitambula bulungi nnyo ate nno nga tebannasagaasagananga kabiiti akatoleko kiriza era mba njulira ekitabo kino omanyi munnange teteera ku ekyo olinga kayiba mukukulu ateteera ku nnyina olulasange ye Ssaalongo kyakutte ttaano munnange kyakuttemu ttaano ekkumi likuba mpunya olulasangeyeatambaawo kiyitibwa olulasangeye munnabuddu osoogiyita dictionary erimu ebigambo byonna kituufu ebyolulimi oluganda kituufubyotamanyi olwedda mwyina n'ebyemukola eyo nga temumanyi bwe babiyita omusajja aliza n'okugeya
Na kugamba nti kati gwe manga lazigwa tuvire. Naye no tomanya manga lazichija yogerako. Rulina manga, e manga la ne manga lazi. Ino byawukana naye no manya otya. Kati wetani de. Bagambe yetegereza yato muzira. Kati akole kino nanga kati kino kyenkoze bakiita batya. Uwe bale nyo. Obikululula sange. Ngo obikululula sange. Kitabecho kiba kya mitwalo 10 yokka ngo chefunira. Kali no nempandikira Buganda ekitabo bakiita effumbekero ly'ebisoko. Effumbekero ly'ebisoko. Byasengula 2022. Musisibosa. Ekyo nakiwangula nakawangula engule mu mwaka gwa 2022. Wakiwandike. N'ekiwandika. Kirimu ebisoko. Omuntu abikula bubikuzi kisoko kisoko n'amanya amakulu gaakyo. Olulimi Oluganda ku ntikko luli eri lutengeeta. Kakati tulina olulimi Oluganda n'ebigunjibwa ku mulembe omutebi. Nakyo weekiri. Oyagala okumanya ekigambo kw'epicha. Oluganda lw'omulembe guno lwonna. Simanyanga kuyisaamu ggaali, simanyanga kwebeerera ebizze ku mulembe guno. Waliwo muganda wange Nuwa ku kamera kyanyumirwa. Kuvunkanya kyadda. Okuzina amapiano. Okuzina amapiano kitegeeza byonna mu ebiri muno. Nuwa nkutumiddeko, weebale kukwata kifaananyi bulungi. Kati n'empandiika Bassekabaka b'ensi muwawa. Nakyo kirimu ebyafaayo bya Buganda, Bassekabaka bali abaasooka. Ensi nga tennafuuka Buganda, yali eyitibwa muwawa. Kati tuleese Bassekabaka abo n'emyaka gyabwe gye baalamuliramu. Ebyafaayo tuba tubizzaayo. Kale kakati funa ensimbi ogula ebitabo bino ate bwona oba oyagala okwewangulira ku kyapa kya kirabo naddala mu programu ya fawa awakule ennume olina kusoma bitabo tewali ngerindala yonna gyoyinza kuwangula mukujja kusomye ebitabo kituufu kale nno ekikulu nnyo era sikyakusaaga n'olwensonga eyo yakyovola ebiseera ebisinga wembeera ku programu nga enkuluze wano ne Saalongo fuba okulaba nti essimu nji bawanga baleme kwekwasa oyita ku 0781 namba mugiwulirize mugiwulirize n'okuwandika mugiwandiike oyita ku 0781 599 343 eyali ne ku WhatsApp kale oba oli bwerwu oba oli wano giteekemu eri 0781 599 343 weefunire ku bitabo bino naawe okenkuka olulimi Oluganda kale tweyanza nnyo tweyanzegeo musibosa munabusiro tubeera naye buli kiseera nno mulamuzi mulamba mu bbanguliro lya pulogulaamu awakula ennume kale nno bwetyo bwetutambula mu kiseera kino mbadde nkyakutegeeza pulogulaamu awakula ennume olwokubiri n'olwokusatu saawa 12 okutuuka 2 ez'ekiro kati ate ennaku z'omwezi nga 3 ebintu bitabuse ennaku z'omwezi nga 3 lwe lunaku olwateekeddwateekeddwa empaka zaffe ez'akamalirizo ezigenda okubeerayo eza pulogulaamu awakula ennume saawa 2 tujja kuba tuguddewo emiryango kuyingira siningisa omutwalo gumu n'emitwalo ebiri kale nno tukoola amasomero tukoola abantu mujje mugule tiketi tuzigabe mugule tiketi tuzigabe abantu basobole okulaba empaka ezo ezaakamalirizo ndine bosa wow. Bosa nja tutunula ensonga enkulu ennyo ensonga y'ebiseera obudde kituufu nnyo obuyita obudde obuddeebiseera empima y'obudde embala y'obudde oli mutuufu omuganda yapimanga ati obuddeobudde obwo biki bye yakola kituufu kubanga ekyamazima embala y'obudde ey'omuganda eyawukanira ddala n'embala y'ennaku zino ennaku zino ebintu omuntu akebera bukebezi wano n'akebera n'alaba nti essaawa ziri bwezi naye essaawa nga yamaanyi busa abaana banupu balinamuko ku ttooke tobanyuma muno mwekiri muno ekyo ekigambo olinamu ku ttooke akaana kanupu kalinamu ettooke wakinyonyola muno nti ayinamu ettooke ayinamu ettooke akaana kanupu kalinamu ettooke kaakati omuganda obudde yabuwanga amannya ng'asinziira ku mirimu n'ebyo bye yalabanga bijja bibaawo ebyeyolekerangamu era kyoba olaba ye obudde yabwawulamu ebitundu bibiri obw'ekiro n'obw'emisana kati n'alyoka atandika okutula kutula ennyingo z'obudde ezo omuganda yeyabwawula yeyabwawula ye yabwawulamu n'agamba nti kati buno bwakiro buno bwamisana ekiro katwebakeko waha wecho katumuleko katwebakeko ate obw'emisana tubeera mu kukazana katubune buli wamu tuba tubuna bifo tudda wano tuddamu tubanga ngenzigenzi mu bisaalugumba kakati okutandikira ddala abubala nga buvuddeko eddiba n'agamba nti okuva ku makya ssaawa emu n'agamba nti ago maliiri saawa emu ey'okumakya maliiri n'abala nti ago maliiri era bebakubuuza maliiri muwakula ennume mwegendereze mu abajja mu mpaka oyinza ogamba bbiri ez'ekiro ebbiri za kiro obeera ogudde
Mwye njini yoku macha. Agumariri. Kati wezija nezizo, nezeyongeyo, nezikone bili. Ulunga ingi de obude butu yita obwa nsonos, obwa nsonos. Nagenda musawa satu wali. Nazituma sule chisarabwe. Oba nazituma mindi yataba emberye berye. Ensonga ezisa emindi yataba emberye berye. Obudde obwo mwebajiranga ye mindi nebanyiga muko kataba. Olina atula ku kifuji nako mmota. Nako mmota kuuba. Na aha. Mukategeda akantu ako. Bwonywa ku mindi oba onyweddeko luba. Nga bwonywa ku soda omumiro. Aha. Mpako luba lwe mindi. Obanga bwononywa ku ndeku enkambi. Enkambi ebayandeku oluba luba lwa mindi. Soda mumiro. Siku gamanti mpako nywe omumiro ku mindi. Aha. Webale nyo. Kale no mindi yataba esoka nebera ku sawa satu. Kale nezigenda wali munya. Nagamanti buno kabuyite kalasa mayanzi. Ngechubuyisa kalasa mayanzi. Amayanzi gaba geke jageta la galasa. Kasana kaba katanso kukwaya. Okugaka kwa. Amayanzi buli akasana wekaka kumayanzi ako. Gaba galasa nyo obuguru. Gafuna amanyi. Gafuna amanyi. Labu olikuata. Liinzo kasu kakaguru neka kusala. Manya maguru gama yanza kukaba ako obugwa buno bispaini obutono. Kuba neka kulasa. Nomu saa ineguja. Kati nebabu hita kalasa mayanzi. Kuba gaba galasa. Kakati buwa ingi da wali musawa tano. Nagama ntieno yemindi ya taba yokubiri. Yokubiri. Kubanga abantu. Obudobo no buina nerinye dala. Kuyiti wamanyuka. Kubanga abakende kulubimbi. Baba banyuse. Baba nyuse. Kati webanyuka. Haba umudemu. Nebanyu lubolu lala. Nebanyu lubolu lala lwataba. Baja ye mindi zawe zikisobu sungu. Mindi ye mitu wa mwendo manyuwe iti wa. Baji ita kafulu. Omuntu nako komonte de mindi ya mitu mwenda. Ngayagala kusirani. Kakati emindi ye raba jinywa sawa mwenda. Na ye emindi ze tuogela koye ne ye sawe tano. Ebera mbudo wama nyuka ze sawa tano. Katate sawa mukaga. Bazi tuuma ama kola gebi emisana. Baba bakola chaguru. Baba bakola chaguru. Era obudde obwo tubuyita esawa mukaga. Obudde obwo omugwango. Naye okukoloroza bakitegedde. Okuko? Okukola. Okukola emmere. Okukola. Abaana n'okirekawo okukola. Abaana b'ennaku zino. Kituufu. Mu Buganda wano. Emmere y'amatooke bakola nkole. Waliwo n'ekikoko ekigamba. Oli ayinza okugamba. Owange emmere esulawo ey'Omuganda. Esula nkole. Emmere yasuze enkole. Waliwo obuntu obwo bwe tubuuza mu bakola ennume. Abantu ne bubatuula ku nfeeta ye. Yasuze enkole. Yasuze enkole. Esula nkole. Ng'oli bwana agamba nti emmere abakyala bagifumbira wa. Oba bagifumbira ani. Nti kabuguma. Olutuuka. Emmere nno omwami amugamba enjala ennume emmere etuusewa. Ng'amugamba nti emmere yakabuguma. Kyokka agifumbira Ssaalongo Lusiba kyokka agamba y'ani. Buli mukyala bwe bamubuuza agamba nti emmere yakabuguma Ssaalongo. N'omugamba kabuguma ye yakuwasa. Yakuleeta wano. Kati bw'obeera omuntu omusunguwavu ow'ebbalanga. Ebbalanga bwe busungu obungi ennyo. Ate nga batumbiizi. Oyinza okumuba alinga ekiso. Kakali sawa musambu. Gemalia gebye misana. Abantu babe batudde ku ntabanjaliire. Olutabanjaliire lwe lujuliro. Olw'Omuganda. Olutabanjaliire lukyalabika. N'olubuuza Nuwa yali atuddeko ku ntabanjaliire. Ate Shamimu. Najjingo Shamimu. Naye yalabika olutabanjaliire. Njakuwa ba. Tugende maaso. Ejja kufa. Kakati ekyemisana obudde obwamala gw'emisana z'essaawa musanvu. Kati munaana lino liba ggandaalo. Olw'okuba nti nno wali ku musanvu baabanga balidde olujjuliro baaluzinzeko baaluzizaayo gaali nnyo olunnyo. Gavuddewo. Banaabyeko nga bagenda mu bituluze ebituluze ebyo bisiikirize nga bawumulako kye tuyita okugandaalako. Owulira n'enjogera egamba nti agandadde ng'enkwe enzige. Wadde bamuyitanga. Maama akebera ku taata ensekere. Webale nnyo nga amukwatako mu mutwe abalina akavunza kamumalako nga akajjamu. Wama envunza. Ng'akatundula. Kozi nazo zaatawaanya. Nazo zaaliwo ate zaali zamutawaana nnyo. Kubanga omuntu envunza yayinzanga okumuluma. N'osanga nga buno buno bwonna obugere bubudde. Abawala bwe baatukola bubi banageze mbabuulira. Abawala ate bwe baatukola bubi banageze mbabuulira.
Mubazita mubuchupa. Mubazita. Nagende, Bajano which you power no wounds and then a alufa Kokasiga, what in wounds of Kadida Kakati, Kadingabaga Zivalume, Vazita Zivalume, Mugrovus, Kaba, Warabu Nevadu Kabakora and the Saint Pity. Eh? Those all engaged era Muavari Abatuba Abazu, Bazatua, Vazibu, you're going to get a Muzungu, bagende mu bibira basenye enku era obudde bwe babutumira ddala obudde obwamuti abanku oba amati abanku ze saawa mwenda kakati saawa okumi obudde obabuyita amakola g'ebyeggulo twayogedde amakulu g'ekigambo kukola nga kwe kuwaata emmere naddala eyamatooke era mukyegendereze kikoma ku matooke kuba muwogo bamususumbula busumbuzi ate lumonde tebamuwaata bamusala busazi kati n'ebini ate endagu tebagiwaata basosola nsosole ekkobe basusumbula susumbule wadde nga Omuganda kyamanyinga emmere biri bibiri kkobe na matooke emmere y'Omuganda kyobalaba ab'ekkobe bo beeyogerako ng'abaana b'eki ng'ab'emmere ab'emmere kale nno embeera n'ebeera ng'eri bwetyo kumi makola g'abyeggulo obudde saawa kumi n'emu amayimbula mbuzi embuzi baziyimbula saawa kumi n'emu jukira twabagambye nga tutandika nti obudde buno baabuwanga amannya nga basinziira ku bye bakoleramu ku mirimu egikolerwamu emirimu egikolerwamu kaline saawa kumi n'emu bwe zaakoonanga ng'abalunzi b'embuzi bagenda bazino n'abasumba baazo nga bazijja ku ttale omanye embuzi lwaki bagijjawo bukyali eyinza okulya akawulula akawulula kaba kakere ka kiragalalagala naye kamutawaananyi era singa embuzi ekalya tewona kiba kizibu okulya akawulula newona kaba kaweddemu kaba kaweddemu kale nno bazijjawo kumi n'emu kati tetujja mu saawa awo kumi nabbiri olwo tusiibula obudde obw'emisana tusemberera okubusiibula awo kumi nabbiri obudde obwakalabiriza abazaana obakasenda bazaana abasamize babuyita ekiyubayuba kubanga enjuba eba egoloba eba egwa obudde obwo buyitibwa obwakalabiriza abazaana buva ku kasana kali akaaka akesaawa kumi nabbiri akawoomerera lwaki bakatuuma akalabiriza abazaana abazaana abo abazaana ba Kabaka naddala abakuzekuze mu myaka banyumirwanga nnyo okutuula mu kasana ako ne bakoota kuba kawoomerera kalinga kali akensonoosi kenayogeddeko era obudde obwo nina erinnya eddala lye nerabidde okubagamba bwe nzirayo emabega ku saawa bbiri oluusi tuziyita akawoomera boosi oba akatamya boosi kubanga akasana akakebbiri nako kawooma abantu baganya akasana kebbiri ako saawa bbiri kumakya kawoomerera awebale nnyo kati nekana akekumi n'ebbiri kawooma kati abazaana enjuba bwe yabanga egoloba ng'egenda ng'etambula nga babaseetula nga babongerayo awali akasana kubanga enjuba buli weetambula ng'ekisikiriza kijja kikola ki nga kitambula kitambula nga babongerayo awali akasana kwe kukayita akasenda bazaana akasana akaakaaka saawa kumi nabbiri ng'enjuba egoloba kakati saawa emu ago mayingira nkoko we yakoonanga emu ngenkokoziyaliriddeeri kibuye katonda yakola obutonde enkoko eyo neemanya ni kati obudde butuse kanveeyo ekibuye kanzireyo ekatwe nyingire obala waliwo n'olugero lugamba mu nyumba temubula mukadde enkoko bw'ebeera eyingire yingire ekootakoota ojoba girabe ng'eyingire genekoleti kale nno obudde obwo we buyitibwa saawa bbiri baziyita ggulo limu abamu tebamanyi obudde obw'eggulo limu budde ki saawa bbiri ez'ekiro era obudde obwo bbiri okutuuka ssatu abantu baba balya kyaggulo era oluusi tubuyita amalya g'ekyeggulo ennaku zino n'olya ekyeggulo ku ssatu
Pozi ngono zuka kumunana era no bakochoria. Naye lwache naku zinejala abantu baluma mama. Oba baluwawo batula. Nsi ya fabufi. Nsi ya fabufi. Nemi nimuje bakole kiro giba mingi. Eh. Oba. Nemi nimuje bakole kiro giba mingi bakoya. Kati bwo boya galoke sego olimo kufu. Olia kumukaga. Naye atene jirala. Enaku zina abantu bali anyo bumpwa chimpwaji. Abantu banji tebaja ku mmere nemu bukala bulungi mu lubutu. Alia kano, alia watermeloni, alia uverenge, buchipusi chipusi, minote biyari weda, umundu ya lila nge toke lewe mutula mulubuto. Nga dene. Nga nge dawasaja nga jamu ne sati. Na alie mmele na sati nga jisubewa, naturu kuketu. Ina mkwa nga kuita kukuba mmele. Be mmele. Kube mmele. Kale, majewa nga sawa matrawa, mkirize katu mwle mweno ye programu mkulize uwa sande. Saa mnano kutuka saa mwenda, nze salongo lusibanga bulijo. Bosa muna busirachari wo. Katumule muka tono nyo, buwe tuko mao. Tugeda kutandikira kubude owe gulolimu. Katuje.